Giovanni yangeye ngenduwa na kubitegera na kubitegera abantu babanje sente zange bampa sente zange enaku satu emabegako kati yo omukazi naye yongera okumwewolako ndakayagala nzitereke nensalawo nzisindikire waka nasindise nazimuwadde nti nzisindike waka nagaana okuzisindika nengumiikirizaamu ennaku nga bbiri era nagaana olwaleero okukola nakoze hafude eyazukuse nemugamba olina okusindika sente zange gaana taagala kuntwala ku ofiisi kyakoze ansibidde mu nnyumba bwagulawo banange munyambe ne kati sinatereera ndi wano ndi mweraliikirivu simanyi kiddako simanyi oba kati bajja kunkola kisimanyi kubanga manzigalidde mu nnyumba omukazi akoleeza buhuru bwamuteeka mu rumu yange nga bwaggala oluggi bwengezaako okugula amadinisa ayingira mangu emisinde n'agaggala tayagala gundi oyo afulume smoke tayagala afulume ndowooza ayagala nsafokeetingire omwo mu ruumu nze bannange munyambe kubanga kizibu nina layini ye Uganda tesobola kukubira muntu yenna direct kati ndi ku wifi esaawa yonna bajja kunzijjako simanyi ekiddako munyambe bambi asobola yenna akontakitinga abantu abasobola okunyamba bamikwano kansubire nti obuvidiyo bw'omwana mubuulidde bakamaabe bamugalidde mu nnyumba olw'okukwata sente ne bamusasula kati we bamaze omusasula omukazi n'agamba nti no omwana amwole lwe yagaanye omuwola kati kwe kumukwata ne bamugalirayo wa ne bamugalira mu luumu kati awo ekidiira tetukimanyi mukwano woofiisi gyavaamu gitaddeko awo olaba ne gundi ye waawo twadde twogerera awo mu komenti ye ng'agamba ayagala buyambi kati nagere n'adengezaako omugamba nti nno adduka agende ku poliisi n'adengezaako omugamba adduka agende ku poliisi naye yagambye enzigi zonna zikyali nzigale talina waasobola kuddukira kati bamikwano tusaba ku magezi gammwe tusaba ne ku buyambi bwammwe bw'oba oyo omwana ng'omumanyi osobola okuteekawo komenti yo ne tuba nga twogerako naye kubanga ffe tusobola okukola ki tusobola omufuna ne twogerako ne tusobola kumuwa ku magezi abamanyi ku namba za Calvin abamanyi eyo hoofiisi bamikwano muterekawo komenti tusobole okuba nga tuyamba muganda waffe baami nga tanafa bano abaabo bakukwata ne bakuta ate ne bakutira n'esente zo esente z'oba okoledde ng'omenyekedde nenze sirabawo omusango omwana okugamba nti n'akuwola naffe wano batera nnyo okutwewolako era bw'ogaana ne bakolaki ne bakunyigana ate tebasobola kukwata ne bakolaki ne bakugalira mu nnyumba wano wetuli tebasobola naye abantu gye bali abalina emitima emibi soba mikolo kyo tukirabireko ng'ekyokuyiga waliwo famire gyotasobola kuterekamu ssente oluusi bw'ozimwola n'ogenda ozimubanja n'osanga nga bakusse kubanga ye bw'alaba ngaokukwata sinazikusasulira abanga akusasula ezaaki ez'obwere soba mikwano bw'oba omanyiko kwoyo omwana bambi tuyambe osulekawo komenti yo omwana ono asobole okuyambibwa ngaakyali mulamu tusobole okukontakitinga ne woofiisi ye abagimanyi bw'oba olina maneja oba nawe nga wagiramu e woofiisi tusobole okwogerako nabo basobole okwogerako neyo famire basobole okutaasa oyo omwana mukama bambi abanjagalire neyanziza ku birowoozo byammwe neyanziza ku magezi gammwe mukama abampeera omukisa please subscribe to my YouTube channel for new updating. Yeah.